Amen. Ebigambo bimeka. We're going to share about two words. Ekigambo ekisooka kigamba nti ekituufu. The first word say the truth. Ekirala amazima. The first word talks about the truth. Another one talks about the truth. Njagala mu Luzungu nayo binyonyolwe bulungi. Facts ubabukakafu. Truth ge mazima. Yeah? Yeah. Ekituufu mu Luzungu kyekyo. The truth. Si kyo Master kyayogera. Facts. Tukitwaleko kito kyonna kyo kiri Abaganda mu abamanyi Oluganda tukitegedde. N'abamanyi Oluzungu mu kitegedde. Era mujja kitegeera. Hallelujah. Amen. Ekituufu. Okay, let's call it facts. Amazima. And the truth. Ebigambo ebyo biringa ebifaanagana. Those words appear to be the same. Naye ate waliwo we byawukanira. But they have a difference. Ekituufu tegaba mazima. Can the fact be the truth? Ekituufu tegaba mazima. Can the fact be the truth? Ekituufu gaba mazima. Ate amazima. They are different. Oli agambye mbu ekituufu gaba amazima. No. Ate amazima gaba ekituufu. Can the fact be the truth? Or can the truth be the fact? Yesu omulungi yabazibwa. Amen. Era no tugenda kubisoma tujja kubitegeera. Today we are going to learn about them. Tujja kubyawulayawula ffenna. We are going to differentiate them, all of us. Ajja kubitubikulira. God explain and reveal the truth, n'amazima. the facts and the truth. Hallelujah. Amen. Kituufu ndi muwanvu. The fact is that I'm a tall woman. It is a question. Kituufu ndi muwanvu. Is it? Ate amazima gagamba ki? But the truth is, yes, ekituufu ndi muwanvu n'amazima gagamba. the fact is that I'm a tall woman, and the truth is that I'm a tall woman. Ekituufu mpangisa. We have the fact that ate I'm renting. amazima gagamba ki? But what does the truth say? Yeah? That I'm renting. Hallelujah. Amen. Tujja kubitegeera. Ekituufu, the fact is, mpangisa. I'm renting. Amazima gagamba nti. But the truth says, sigenda kupangisa. I will not rent. Yeah? Kituufu kiri nti. The fact is, Yesu omulungi yabazibwa. Amen. Nti mpangisa kituufu. I'm renting. Yeah? Yes. Naye amazima gagamba nti. But the truth says, ngenda wange sigenda kola ki? I'm going my own, I will not be there. Ekyo kyengezako okunyonyola. That's what I'm trying to explain today. Tugezako kitegeera. Yes, ate amazima gakola ki? Yesu omulungi yebazibwa. Amen. Kakati tugenda kweyongerayo. So we're going to proceed. Hallelujah. Amen. Omwoyo omutukuvu sebo tuyamba otubikulire. Ekituufu, the fact is, ebiseera ebisinga kyekintu ekibeerayo mu kiseera ekyo ekiralikako. the fact has evidence that is tangible. Yesu omulungi yebazibwe. Amen. Naye olumu amazima, but sometimes the truth, tuyinza okugatwala nti ku nsi kuno eyinza okuba teri mazima. we can take and consider naye amazima kyekigambo kyani? the truth is spoken. The word of God is the truth. Ekyoka ekyogera amaki? That is what can talk the truth. Abantu bye boogera biba biki? What people talk about facts, they are not the truth. Amazima kyekigambo kyani? We find the truth in the word of God. Ekigambo kya Is in the Katonda. word of God. Kitandise tegerekeka. Are we coming to the realization of it? Kikyabulamu akatini. Tweyongereyo. We can proceed. Ekituufu. The truth, the fact. Ekituufu Mansi tankulaba. The fact naye I see enjogera ekyo kyenkulabako kyenkumanyi. what I know about you, Kyekituufu. it is the fact. Yesu omulungi yebazibwe. Amen. Naye waliyo kyesimanyi. But it's something I don't know. But Waliyo kyesimanyi kubanga sikiraba. because I can't see it by Kubanga naked eyes, tebakiŋŋambanga nako. because you've never told Eyinza me, okuba nga kyenjogera kituufu. it could be the Naye fact, ng'ate waliyo amaki? but there is the truth. Nga kyenjogera kituufu. What I told you Naye is the ng'ate fact, waliyo amaki? but there is the truth. Awo ne bitabuka. Kyenjogera kituufu naye waliwo amaki? What I'm speaking is the fact, but there is truth. Hallelujah. Amen. Yesu omulungi yebazibwe. Amen. Kituufu, The fact, enkoko nsanze nayo. you have got to know the Era chicken. bw'ojja n'onkwata nti ndi mubbi. When you come and arrest me that I'm a thief, the fact is there. Kituufu ndi muki? The fact is
there that I'm a thief. Yesu omulungi yebazibwe. Naye wasobola okubeerawo kyotakola ki? But it could be Oli aleese enkoko ye n'aginkwasa ati nkwatira awo. someone has brought for me the chicken and said, carry it for me. Bw'oba osanga nze mu kituli ekituufu nze ab'omu ki? If you find me that Nze home, ab'omubbi. it is being Naye gospel. ng'ate amazima si But the two mubbi. are not a thief. Naye ng'ate amazima tosobola kugategeera mu kiseera ekyo. But you may not recognize the truth. With the time osobole kutegeera But with amaki. time you may come across the truth. Kitandise otegeerekeka. Are we coming? Kitandise otegeerekeka. Are we coming? Ekituufu n'amaki. The truth and Ekituufu the n'amazima. front.